Olunaku lw’eggulo mawulire agataliikonfuufu twakulaze emboozi eyali akulira Uganda Airlines Conwell Muleya eyakwatiddwa ku biragiro bya woofiisi eya kaliisoliiso wa gavumenti. Muleya munnansi wa Zambia olwaleero asimbiddwa maaso g’omulamuzi wa kkooti ya Buganda Rd Asuman Muhumuza n’amusomera omusango ogw’okujeemera ebiragiro bya kaliisoliiso. Have you understood? Yes, sir. So I have recorded a PNG. Omusango Muleya akweganye era oludda lwa gavumenti ne lutegeeza ng’okunoonyereza mu musango guno bwe kuwedde ne basaba kkooti esseewo olunaku olw’okuguwulirirako. Bannamateeka ba Muleya nga bakulembeddwa Charles Nsubuga basabidde omuntu waabwe okweyimirirwa era ne baleeta abamweyimiridde. Kino oludda lwa gavumenti nga lukulembeddwa Rogers Kinobe lukiwakanyiza era ne basaba omulamuzi okugoba okusaba kuno nga bagamba nti Muleya alina paasipooti ez’enjawulo era nti munnansi wa Zambia ng’ayinza okudduka mu ggwanga singa yeeyimirirwa. Mu nsala y’omulamuzi akkiriza okusaba kwa Muleya era n’amulagira okusasula kakadde kamu n’ekitundu ak’obuliwo n’abamweyimiridde obukadde 50 ezitali za buliwo n’amulagira okuwaayo paasipooti ye mu kkooti omusango n’agwongezaayo okutuusa nga 25 omwezi ogujja. And the application is granted on the following grounds: a cash bail of 1,500,000. The sureties will execute a non-cash bond of 50 million each. Oluvannyuma lwa kkooti twogedde ne munnamateeka w'ensibuga Charles n'abako byannyonnyola. Era waliwo communication oba obuwandiika obubaddewo makati wa mwami Muleya baloya befe ne IGG. So tekibadde kituufu n'omulundi n'ogumu ogamba nti mwami Muleya yagaana okulabikako ewa IGG. Mu kiseera Muleya we yakwatiddwa abadde yahawabira Uganda Airlines omusango gw'okumugoba ku mulimu mu bukyamu nga yagala emuliri obuwumbi obutaka wansi wa 3. Ebyo nga biri bityo poliisi ku CPS ekutte omusubuzi w'emmotoka Titi Kayondo ku bigambibwa nti yafera muva Bulaaya Fred Kivumbi obukadde 1,500,000 nga musuubiza okumuguza emmotoka ezikozesebwa ku faamu. Kigambibwa nti mwaka gwa 2021 Kivumbi nga sinzira ebweru yaweereza Kayondo ensimbi amufunira emmotoka okuli Sinotruck, Fuso ne Isuzu, kyokka okuva olwo abadde yeebulankanya nga munnamateeka wa Kivumbi Haruna Kadogo bw'annyonnyola. Yabba ensimbi ezisoba mu bukadde 5. Naye oluvannyuma lw'okuba nti yalemwa okuba nti atuukiriza, yagenda mu maaso kutiisa musigansimbi nti kaageza n'alinnya wano mu ggwanga. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Patrick Onyango akakasiza okukwatibwa kwa Kayondo n'emisango egimukuddwako. Alinaffe wano tuli mu kunoonyerezako, singa tufuna obukakafu anti yaliya ssente mu bukujukuju file tujagikola tugiweereze wamuwabe wa gavumenti. Agamba batandise okunoonyereza oluvannyuma lw'okwegaana obukadde 5 ng'agamba nti bamuwa obukadde 3 bwokka era n'alabula abakolera wabweru ku bantu baweereza ensimbi.